Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero waliwo omwana omuwala, waliwo omukyala eyambuuzizza ku nsonga y'enkumbi. Omukyala yambuuzizza nti enkumbi ezo oba obugoye obwo bwe tukozesa mu kisenge bulina mugaso ki omukulu. N'abuuza n'ekirala nti wembeera nga nnina omulenzi wange nga nnina omusajja wange nga ŋŋendayo bugenzi ewuwe nsobola okukozesa enkumbi ezo oba nsobola okukozesa obugoye obwo? Kye njagala okuddamu kisookera ddala, njagala kabeere kampimpi kano ka vidiyo. Ekibuuzo ekisooka kye wabuuzizza nti enkumbi erina mugaso ki? Enkumbi ntegeeza obugoye obwo abakyala bwe mukozesa tugeze nga mumaliriza emirimu gya gavumenti, obeera olina okukozesa akagoye ako oba enkumbi ezo, obeera olina okukakozesa okusiimuula omwami wo oba omwami wo okukusiimuula ggwe omukyala. N'olwekyo obugoye obwo bweyambisa nnyo mu kisenge mu nsonga ezo ez'ekikulu. Baabukazaako erinnya eriyitibwa nti enkumbi. Subira mwenna mukitegeera abaana abawala abakyala, oli wayogera enkumbi muba mukitegeera ky'abategeeza, naddala singa agamba nti enkumbi ey'omu kisenge. Kakati obugoye obwo kusookera ddala bulina kubeera nga buweweevu nnyo nnyo, bulina kuba bugoye nga buweweevu. Naye omugaso gw'enkumbi ezo, omugaso ogusooka, enkumbi eno eyamba mu kulongoosa omwami wo gw'omukyala gwe yabuuzizza. Obugoye buno kwegamba omugaso gwabwo buyamba nnyo okulongoosa omwami oyo oba okulongoosa gw'omukyala. Jjukira mba mumaliriza omukolo ogwo, omwami ono mu kifo ky'okusituka agenda anaabe nga yakamaliriza, ajja kusigala mu buliri obeere ng'omusiimuula, obeere ng'omunyigaanyiga, obeere ng'omusiimuula bulungi nnyo ng'amaliriza omukolo. Oba okitegeera bulungi nnyo, kwegamba bulungi nnyo kubeera nga bukuuma obuyonjo mu buliri. Omwami waba amaliriza omukolo ogwo, mu kifo ky'okugenda okunaaba akantu ke ng'amaliriza, osiimuula musiimuule n'asigala nga yeebaka tulootwe n'atasituka mu buliri. Okitegeera? Kati n'olwekyo enkumbi ezo oba obugoye obwo, akagoye ako kayamba nnyo ku nsonga eyo ey'okubeera ng'okuuma obuyonjo ng'omwami wo yakamaliriza emikolo egyo. Naawe omwami osobola okukakozesa ng'osiimuula mukyala wo, naye omukyala wo naye n'akusiimuula. Ogwo gwe kusookera ddala omulimu gwako. Omulimu omulala oba amakulu amalala, enkumbi eyo eteekebwamu eddagala eriyamba okukuuma omukwano gwammwe ng'omwami otakukyawa. Kwegamba gwe omukyala olina okufuba okulaba nga bw'ofuna enkumbi ezo oba bw'ofuna obugoye obwo buwangemu eddagala, kye bayita okubuwanga kwe kubuteekamu eddagala. Kwegamba obukozese nga bulimu eddagala, kiba kirungi nnyo. Eddagala eryo ly'obeera otaddemu liba liyambako omwami okubeera ng'akwagala, akuyaayaanira. Busika nnyo omutima gw'omusajja, ky'oba olaba nga bulungi nnyo bukozesa nga buwange nga buteekeddwamu eddagala. Era eddagala liteekebwamu liba lya mikisa, omwami agenda akole abeere ng'afuna. Kati n'olwekyo enkumbi ezo nnungi nnyo okubeera nga zikuuma okwagalana kwammwe nga tekuggwaawo singa obeera nga oziwanze bulungi nnyo nga zirimu eddagala. Era tekyandibadde kirungi kukozesa nkumbi eyo nga teriimu ddagala. Naye abasinga mugula obugoye obwo ne mutateekamu na ddagala, just ne mutandika bukozesa. Ate abalala mubugula, oli n'akugamba nti yawedde okuwangibwa naye n'otabeera mukakafu nti kituufu yawangiddwa, yataddemu ddagala ki? Oba okitegeera? Kati n'olwekyo kikulu nnyo enkumbi eyo obeere ng'ogyewangira. Kale oba nga si gwe agyewangidde, oyo agikuwangidde abeere mukakafu, kwegamba abeere wa mazima, ateekemu eddagala eryo erigenda okuyamba ku nsonga zammwe ezo. Mugikozesa kyandibadde kikulu n'osooka n'ogiwangamu eddagala oba n'ogiteekamu eddagala. Eddagala eryo ngenda gezaako ddibabuulira, ate nno lyangu nnyo. Ngenda gezaako ddibabuulira just n'ofuna ebikolo bina n'obiteekamu eyo enkumbi oba mw'olwo olugoye oba mw'ako akagoye k'ogenda okukozesa, kigenda kuba kirungi nnyo. Kati ekirala wabuuzizza nti enkumbi eyo nsobola ogikozesa ne kw'ono omulenzi gwenfunye nga ayiwe ŋŋendayo bugenzi? Tekisaana. Bw'obanga omusajja oyo tannakuteeka waka, tannaba kukutongoza nti kati beera ewange, tonnamuzaalira, kwegamba kubeera nti mwami na mukyala, tekyandibadde kirungi kukozesa nkumbi eyo. Waliwo ensonga, tosobola kuva wuwo n'ogenda wa mwami n'okozesa akagoye ako nate n'okalekera omwami. Ekyo nno kiba kya bulabe, tekiba kirungi. Oba n'otambula nako, nedda. Jjukira akagoye ako z'engoye ezikuumibwa mu kisenge, z'engoye ezikuumibwa mu kisenge.
ezitasaana kulabibwako muntu mulala yenna, gwe omukyala wamu n'omwami wo mwekka abalina zitunulako okubeera nga muzikozesa. Kati n'olwekyo gw'alina omwami ng'owa mwami oyo ogendayo bugenzi nkusaba enkumbi lindako zikozesa. Sooka omwami oyo singa akutongoza n'akugamba nti munnange mukwano njagala tutandika okubeera ffenna, onzaalira abaana kwegga tugende mu maaso n'obufumbo, otandikira awo okufuna enkumbi zo bulungi nnyo, zinoonye ziwangibwe bulungi eddagala, otandika okukozesa enkumbi ezo, kijja kuba kirungi nnyo. Ky'oba olaba nti enkumbi ezo singa gwe omukyala oyita mu mitendera emituufu egy'okufumbirwa, singa byakusibirira mulina okubeeramu obugoye obwo, okitegedde, olw'ensonga nti obeera otandise olugendo lwo olw'obufumbo era obeera ogenze mu bufumbo owa mwami wo mu maka gammwe. Awo engoye ezo oba oteekeddwa okutandika ozikozesa. Kakati eddagala ly'osobola okuwanza enkumbi ezo, eddagala liteekebwa mu bugoye obwo. Eddagala lino lye lino ate sizibu nnyo, lyangu. Okusookera ddala osobola okufuna gwe bayita nabbugira. Nabbugira oyo mulungi nnyo, asobole okubugiriza omukwano gwammwe gugende mu maaso. Ofune akasekera ako nako kalungi nnyo, kitegedde, akasekera ako akatalina maggwa kalungi nnyo, nako kawangisa enkumbi. N'ofuna ne kayaayaana n'olusiiti, n'ofuna namirembe. Kugamba osobola okufuna eddagala eryo n'otafuna nnyo lingi lijja kukusumbuwa. N'ofuna eddagala eryo n'obeera ng'owanga enkumbi zo. Osobola n'okufuna ke bayita akatakula, nako n'okateekamu, n'akasambandege singa obeera okafunye. Kale eddagala lingi eriteekebwa mu nkumbi ezo, naye singa Mukama kuyamba n'ofunayo just ebikolo 4 biba bimala. Ebikolo 4 bijja kumala bulungi nnyo okubeera ng'obiwangisa enkumbi ye, ebeera enkumbi entuufu, ebeera enkumbi etuukiridde, egenda okuyamba mu nsonga z'obufumbo. Kijja kuba kibayamba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambayo WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ku vidiyo eno, nja kuba nkuddamu bulungi nnyo. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Nja kuba nkuddamu bulungi nnyo ky'onaaba ombuuzizza. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga vidiyo mbeere bulungi, mweraba.